mobilagirasito mwebitano pezimusimini ya mkulwa insa kwa coronavirusi mwe mwali ukuli ntambuli lukalu wa mwini ntambuli wa nanyini ero mtu ya mbwa laza ita kusoko kufini biwandiko ukufi wala disi ngo jeke ngini mpava wantisibe kukulu kutuka mwafisa wala disi hawa mbaga mantu walue nguzi egena maso mutalago ofisa wala disi timu ya fia chisudin tulubaka baka yungi zabatiru kitanira uofisi zimu kutaiza mantu wapira usubidwa echoku zako ewa chiso timu ya fe ya genze kuofisi ya radisi wa chiso mna kuza sande tizabade zikuli ya baka yungi zabatiri babade uku mabali yao basebo mwasi ze mtie mboze kwa kuofisi ya radisi tuwari ya liwe na yena wasolo kumpa kubalua bako zedinu wafundi mapala za kutamza wala dolo wanyima lokuwa yosente mafuta hii wakito nyambie na awe ndela jidi kuanga kati nga sabu loko mkwale lake yu jaki nga mafuta gaji ya wati kabula magule awandike balu wa kuwende kati leke nandro jeza Owe ina kunamba ye. Baka yungiriza bomi yeji simu kumi wachifo. Atomu na hiyan judenga mwanji ya gami itiatira. Uyukunya baka bakulu kumi mja ofisi. Yatu bozi sobo matuka mtuke ndo kutamuli sobo mwade. Tuzina ilatu wa mtuke zanti. Yatujirese. Amango yatu sabi mkumi tani zaisi za yata ima kubile giso. Ilabu tazi mwanda zipu bensa wolo. Nalika kubesi msawe mu. Giso na atuka. Wadi uri yao. Hiru baka. Bantu bonna bawummudde mukukozesanga abakozesa anti munaye olwatuseka yungirizi namusaba asokere kuffe kubanga ekizibu kyaffe kyabadde kyamangu nnyo twasembidde ku mmotoka agisi netubegeeza nga we twatwetaga ebiwandiika ebituolukusa olukozesa mutuka okutambuza omulwadde gisi yagenze butedevu ku lugi lwa ofisi n'alugula kayungiriza bwe yatusabidde sente z'omukulu omutwalo kusandi yaze kunga kumi twaze yo okulaba embeera bweri twatuse kusanyiza okumakira ofisi nga zikyali nzigale omulundi guno kayungiriza yasangiddwa bwera yayanguye mangu okubuuza abantu bafe babeetaaga ebbalo ya RDC bakatulaba muzayi wamulaba mumukambo yasabye omuntu walo neza eyatayimu wabula ttiimu yaffe ne mwenkumi taano asobole okubiragiso essimu ajje yakubidde giso mukasa essimu era n'atuuka mu bbanga eri kunukiza mu ssaawa yagudde woofiisi era ttiimu yaffe neyingira lumu ne kayungirize kino kayungirize yalaze nti kimusanyusiza kyokka yasasula nnyina giso ebitukwatako tera twetaaga obuyambi obw'amangu kayungirizi yabadde yamaze okuyitiramu abantu baffe bye beetaaga okusobola okufuna ebbaluwa era ng'amaze okubategeeza nti mukulu ajja kwetaaga kyayi wa mutwalo mulundi guno ttiimu yaffe sente yazikwasiza giso yenyini era kayungirizi kyamuyisiza bubi nga lumu omwezi guno twagenze ku ofiisi y'omuyambi wa RDC ekira twasanze lusege lula emmotoka nga lusimbye ebweru wa ofiisi nga bonnabagala kufuna lukusa olubakkiriza okutambula mu mmotoka zaabwe nga bawaayo ensonga ezitali zimu omu ku bantu baffe neyayingidde n'awayo amannya bambuzza omulwadde era n'awayo amannya majingirire bambuzi nabaye emmotoka gyagenda okutambulizaamu era eyamugidde mutu gyeyawaddeyo ku lunaku lw'abakozi nga lumu era twatuseeko ekasanga nti okuzuula ebibaawo singa omuntu alwaza omuntu we twatuse kussa mukaga ez'emisana twasinziwo abantu nga balinzira ekitungi woofiisi yabadde nzigule naye ng'empapula ziweddewo oluvannyuma balwagaliddwa ng'ateekeddwako omukono gw'omumyuka wa RDC atwala akasanga nti Justin Mbabazi wabadde omukyalo omwasunsula balina okuwa amaluwa n'alagira abantu basimbira yina atandika okuyita omukuumu ng'owambuza ensonga bula tetwawuliddeyo yemulugunya ku nguzi